Bampita Dr. KANSIIWA ready mu magezi musibye mutya batabani bange ne bawala bange gamazima ne bazukulu bange mwebale okukwasaganya ensonga z'obufumbo muganda wange n'okuyiga eddagala ne mubanga mazima musobola okujjanjaba ne mutambula mu dduniya muno nga muli balamu mbebaza ku lw'ensonga eyo mwabatassa mukono ogenda okunoonyeza abakyala bammwe mulekere waka oba bimuleke waka ekigenda okubeera nga kibaliisa gamazima ne muwa ne mbakyala bammwe ku kasente ne babeera nga basobola okubeera nga babalabalako n'okubatta okubatwala mu saluuni buli kadde n'abeera gamazima ng'asobola okuba ng'omusibisa enviiri n'okumuwa ebyetaago byayagala n'abeera nga tawankawanka muganda wange bw'obeera nno wakanneeyungako ngira gwe mulundi gw'okusoose okunneeyungako ku eno channel nkusaba n'obuwombeefu obw'ekitalo osoko subscribing channel yange eno era omaloji subscribing ojiwe ekigalo muganda wange tugenda kusoma eddagala lya lusaazi bantu bangi balumiddwa alusaazi oba balumwa omusujja gw'omubyendo ogwo oba amabwa gw'omubyendo ago alusaazi nga zinaatandikirizo okuluma emmeeme etandika okubeera ng'ekusinduukirira okubeera ng'ofuna ekikeeto olumu n'amalusa okwesomba ennyo munda mu lubuto ne mubaamu omukka omungi ng'era w'obeera oli awo ngukuyitamu ne gukola kati abaakuliraanye gamazima n'agamba nga kikambwe ng'ate guwunya bubi olw'ensonga ekyenda kiba kirwadde kibaako amabwa kireeta ekivundu ebiseera ebisinga omulwadde wa alusaazi ne waaba ayogera ng'amazima akamwa kaba kawunya olw'ensonga ekyenda kiba kirwadde nga kyo kiba kyaleeta amabwa munda mu ye era ebiseera ebisinga bw'oba ng'oyagala okujjanjaba alusaazi tolumwanga njala ebiseera ebisinga ekyenda kino bwe kyekulukuunya ennyo ne kirema kubeera nga kifuna ekyokulya oba ne kirema kubeera nga kifuna kyekigaaya kitandika okugaaya obwoya obukulungula emmere okufuuka kazambi ogenda okukomekkereza nga buweddeko ng'ofuna amabwa ag'omubyenda ebiseera ebisinga alusaazi zino we zigenda zikula zituuka nga w'ogenda emmanju wekkama bwekkami nga bi akaluba okwekutula oba ng'obukyafu bukaluba okwekutula ng'era owekkamayo bwekkami zituuka ekiseera ne zifuula obubiibwo ne bubeera nga bwa bbulaaka era we ziva mu kufuula obubiibwo bwa bbulaaka ate nzitandika okuleeta omusaayi n'otandika okuba ng'ogenda emmanju naye ng'omusaayi gujja abasinga bafuna n'obummonde eyo wansi mu kapamyuka abwe n'afuna akammonde akeekutte n'agamba gamazima nfudde ng'era waaba agenda kukolayo mikolo gamazima alumizibwa wansi gamazima neyekkama naye nga yekkama ng'alowooza kazambi yamuluma ogenda okukomekkereza nga mukka gwafulumiza gwokka ng'ate tewabaddeeyo mikolo gikolebwayo givuddeyo bw'oba ng'oli mu mbeera eyo ngenda kukuwa eddagala erigenda okuyambako okuwonya alusaazi mu bwangu ddala eddagala lingi ngenda ddikuwa gwe weerondereko kikyosobola waliwo ekyangwe kino ekiganda osobola okuba nga okiyenganga kyo ekyangwe kino bakinaabisa nga kyo bwe kiba kikuze kiba n'ekifruits ekyo bakijjako ne bakinaabisa naye ebikoola byakyo ate nno bya mugaso nnyo mu kulongoosa olubuto luno ne lijjamu amabwa oba ne kiwonya amabwa era w'okinywa kitandika okubeera nga kyaggala okukomyawo emmeeme okusinduukirira naye nga tekiwonya nnyo olw'ensonga kiba kijjanjaba amabwa muganda wange waliwo sere bw'oba naye omuyenze buyenze nga tomufumbye naye awonya bulungi amabwa g'omubyenda oba awonya bulungi alusaazi era ogenda okukomekkereza nga owonyeeko bantu bangi baali bali amatooke ne tebakyagalya emmere bagiboola n'agamba eyo emmere sigiri ebyebijanjalo bindeetera ekikeeto okwekutula muganda wange gezaako ebintu ebyo ekyokulala muganda wange omanyi oyina omulunzi alunda ente omulunzi wabanga alunda ente ng'ente eriggwako nkiddamu ng'ente eriggwako muganda wange omusulo gwayo
gujanja balusaz okwe kutula no wonera dala nga jinkomeza nga ente eligwa ku omusulo ogwa ente eyo guonya lusazi nyo tegunyweka naye obulwadde we bukuluma osobola okugunywa. Ekyokulala, omusulo gwofuse ku makya ogugwo nga gukyabuguma nago bw'ogunywa nga guli ku makya nga tonnaba kulya nago guwonya lusazi n'olema kuddamu kukaaba. Nkiddamu, omusulo gwofuse nga gw'omuntu nago bw'ogunywa guwonya lusazi okwekutula n'olema kuddamu kudaaga. Muganda wange, tugezeko ku bintu ebyo, ojja kumbulira enkeera oba ojja kunneebaza enkeera. Waliwo n'amanda ago, amanda g'otannabafumbisa w'oba ng'ogasekudde n'ogateeka ku mazzi agookya, nago bw'oganywako gasobola okukuyamba okuwonya lusazi. Waliwo ne bwanda, eddagala lingi n'ekitonto kiwonya lusazi, eddagala lingi eriwonya lusazi, naye oba oyina okunywa ennyo. Kuba n'amatooke n'ebikota by'amatooke nabyo w'obifuula w'obyanika n'obisekula n'otankubiteka ku chai nabyo bisobola okuwonya alusazi. N'amatooke amabisi bw'obanga ogagaayiza nago gawosobola okuwonya alusazi. Muganda wange, ntunda ebizugo ebyerusa n'ebiteerusa ebirongoosa face n'ovaamu embalabe gwe ebizugo gwe byayokya nawe n'otereera olususu obunnakozi ne bubeera nga buva mu mbeera eyo ey'obuddugavu ne bubeera nga tubalansinga sikini. Ekizigo kino kigirako sabbuni ne oyiro kiba kya mitwalo 5 wonna w'oli bakikusanzaawo. Muganda wange, tunda eddagala amazzi g'ekikyala. Amazzi g'ekikyala zibe ennaku 2 ng'esammulanga mu Nyarwanda ng'omwana agikuba n'esammula n'eyogera ennimi. Muganda wange, ntunda eddagala ly'amanyi g'ekisajja. Amanyi g'ekisajja zibe ennaku 2 g'amazima ng'otambula n'otambula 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 ne bakuyita omutambuzi w'ekyalo ng'otambula. Nibagambo uyo mwana atambula nga yakukuteka yinza okutambula. Muganda wange, ntunda eddagala lijja kumugaba eddagala lya sopaloko baze wange abaliga omwami wange buli kaseera buli sikaati fuza sikaati. Muganda wange, ntunda eddagala lituuza omusikyala ewakana kumira gamazima n'asigala kubeeranga afumba mmere n'alabirira abaana n'alema kubeeranga azunga mu basajja abalala. Muganda wange, ntunda eddagala lya muweebwa ekyogo kya muweebwa kubaako olufuno n'okweyambulula. Muganda wange, ntunda eddagala ly'emikisa eddagala lisika ebigaaga eddagala ligeza akabina eritereeza ebbeere. Muganda wange, ntunda bedroom issues ezisinga zonna nsangibwa kitande ku luguudo lw'entebe. Bw'obanga onneetaaze era onkubirako ku masimu gano, kyenkola wemanga nkikola kyoyagala era nkugamba nkikola, wemba sikikola era nkugamba erusiriina. Muganda wange, akuume atakuumira mpeera.